Tukanilizaako wano ku Celebrity Jazz osibyota osizota omukwano gwange muje baliko gye mutusizaako engalo olunaku lwaleero tukuleetedde amawulire mangi omuli omwami Bebe Cool finally avuddeyo n'atugamba ensonga eyabawula ne Bebe na Bobi Wine birimu n'abakazi ojja mulaba mu maaso awo mukuleetedde Sheila gundi tukuleetedde mwami Frank Gashumba naye wuno aina kyagamba ku nsonga zenani ne mama wa Sheila Gashumba tukuleetedde omwami Mpuuga naye aina kyayisaawo na tena mawulire ag'ennaku aluyatiddwa Mutiisa byonna ogenda kulaba ku Celebrity Jazz Tova. Tutandikiddeko omwami Frank Gashumba ngono taata wa Sheila Gashumba ng'atunnyonnyola ebyaliwo ne mama Sheila Gashumba ebyabawula bwakozesa omwana we byonna abiyogeddeko wona mwewulireko. Na cohabiting ne mama wa Sheila for over 7 years. Over 7 years? Yes. Nefe na twali bato she was young, I was young. Relationship negana. Ne tusala want for the betterness of this young girl to separating. Olia. Sheila yatandika mupiwa nga nze muyina. Mama wa Sheila, we are not enemies, we talk. We talk. She's happy. Nange ndichi. Only happy. Olia no. Kati okuva I think year 2000 now. Sibadde na mukazi officially. Since 2000. Yes. Baku bino byokwana n'okwana oli. Everybody. Hey. Ndairanga ntya Allah okuva year 2000 sibanga kona mukyala mu nyumba paka lunafunye malayika. Kimwali. Bakuba nabajja weekend biki ebyo. Yes, it's expected. That's not news. Agosima ulire. So since 2000, that's about 25 years. Yes, nga sina muntu ali official. Kubanga naina challenge okuraising omwana oyo. But was separating ne mama we the biggest challenge I had. Ndwezinga ntya no mwana oyo. Ngana muto. Nenjalo mutu alako St Andrews tuli Somerili Kenya lya balod. Lwena soko gende ku sports day. Nga wali helicopter 14 ezabazadde. Nga somero dungi nnyo nenga sijja kusobola sente. Kwe kumutwala Taiba. Taiba somero liri ku Entebbe Road. Advantage somero lwaki nalindi yagala nnyo nga ng'omuzadde akkirizibbwa okujjayo omwana every weekend. Adeka. Yeah. Every weekend. Yeah. Ate nga tuvuddeyo mwami Bebe Cool uno tumukuleetedde yabadde ku interview emu n'agamba finally n'ayogera ensonga lwaki ye n'omwami Bobi Wine tebakwatagana naye nga birimu bakyala baabwe wuno mumwewulireko. Basically, okay. Kibuuzo kirungi nnyo ky'obuziza era ekyo kibuuzo kakiddemu ensonga abantu abasinga mu Uganda gye babadde batamanyi ekyanjawula ne Bobi era apology gye namugamba alimala gikola publicly yava ku mukyala wange ng'anoobye. Mukyala wa Bobi yanooba naddukira ewange waka Bobi n'amunoonya nga tamanyi gy'ali wawe yanooba nga yajjanga wange nga nze bwajja ngamba ono kakanya omuntu making sure addayo nga Bobi addayo zola yali simunobiinobi mufumbi mulonje naye olunaku lwe yanooba gambula naye nange namanya nti ninakubira ani Bobi ngenda nkwata essimu nga nkubira ani Bobi namuganyamba omukazi akoze eki agenze nagamba kale ngenda kugera naye ngenda kudde kati ndoza Bobi bwadde awaka Bobi amugambako nti wange eriwo ekiwatule gyawunye zwe nakoze eki agenze kati nze nsuubira ssimu ya Bobi kunkubira kuna nti njogedde ne Bobi yankubira essimu nenooza nti babikozeeko nendusivinga essimu bwendusivika era gwe mwana kyali gwani akubira mukazi wange essimu yeri akutumya okwenda nali ku ssimu eyo nenjireka nayogera buli kimu nga bwe yali ayagala okukyogera n'okumpisaamu amaaso naye jjukira nti
nti kusaawa eyo nga nze mbala mirundi emeka mukyala we gye yanoba nga ajjawa ewange nga muzaayo oluusi bannayuganda babeera mwagala nnyo okudiginga amazima gye muba mwagala ogajja kati leero ngaba wano naye nakyala omwana oyo era nze bebe leero nkibagambye bino ebya musiki ebyo nga mukyaliraki ebyo amaloboozi ganagagwawo enkyaleggulu naye okusinziira ku bye nali nkoledde omulenzi oyo ku nsonga ey'amaka agange ne bwataali bikoze lwe bataali ku byessimu yali talina kujja kwogera nange mu kutu kuŋŋamba kumbuuza nti lwaki nkubira ani mukyalo ate nga ye yaŋŋambanga nti agenze nze ngeno ŋŋamba zonna zonna sisiitira omuntu akole ki addeyo abantu babi. Ate eyo nga tuvudde mawulire ga nnaku omuwala Nakiwolo Sophia bwe bamutidde mu ntiisa bambi abadde akola ku mobile money yattiddwa abanyazi bamusabye akasawo n'akagaanira ne bamufumita ebiso bambi kitalonyo ddala omwoyo omukama agulamuza ekisa. Kati ate tukuleetedde omwami Mpuuga wuuno abasuubiza okuggyayo abantu bammwe be baasiba kamubalekere mwewulirireko. Njagala kusuubiza famire eziri eyo abaana bammwe nga bali makomera bavunda tetuli bagwagwa tetuli bajega omutwe gwe neffe si nsujju Katonda yampa amagezi agasobola okumanya kino kinya eno nzikiza kino kitangaala nja kukolagana ne bannange tununule abaana abo. They deserve another day. Okununula abaana abo si kukwata muzindaalo okwogera ng'aliko emmandwa naye okutegeera nti abaana bano beetaaga okununulwa mu mbeera yonna si kwekangabiriza kubanga tukuwadde omuzindaalo ojogambe nti abo genda bajjayo gwe lwaki wabatutte. We need to tiptoe and understand the struggle of restoring sanity and hope to this land. Balwanyi bali baboonozaayo ng'agenda tadda gwe ngukanya kugamba nti mujje